Ngechilo chaliru abatujju bamenye ekomera balisimye mwempuku Ssewanyana ne Ssegirinya Gabamyukidde ku polisi saba sumba omujja alondeddwa. Esawa ziweze satu weze chilo musibi omutendo bannaffe abatuliza amawulire gagano ku CBS FM radio bujjajja. Nze katabira Daniel muzzukulu wambazira. Saba sajja kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi okubiri asiimye n'akomawo mu nsi ye ng'ava e Bugirimani mu Bulaaya gy'amazze akabanga ng'ali ku mirimu egikulaakulanya Obuganda n'okwekebejjebwa embeera y'obulamu bwe. Egimu ku mirimu ssekesa gye yagendako mwalimu egikwatagana n'ekitongole kye ekya Kabaka Foundation n'emirala. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ategeeza bannamawulire ku mbuga ya Buganda enkulu Bulange Mmengo nti omuteregga aliketu lye yaleese erigenda okuyambako mu nkulaakulana y'abantu be naddala abeetaaga okubeerwa. Omutanda yakomawo ekiro ekyakeesa olw'omukaaga. Bwe njogerera ateredde ntende mu lubiri lwe, nnessanyu okubategeeza nti olugendo luno ekitongole kya Kabaka Foundation kiruganyuddwamu kinene. Mu bbanga ttono ng'obukwakkulizo bw'omuggalo gwalumi mama ugwe gwongedde okutoolezebwa, mujja kulaba emirimu gy'ekitongole nga gyeyongera naddala mu nzigotta. Bannamikago basuubiza okwongera obuwagizi bwabwe oludda lw'okujuna abaana n'abavubuka ababeera mu nzigotta. Simanyi oba abantu bamanyi nti abaana bangi abalabibwa nga bataaya mu kibuga basula mu nzigotta. Abaana abo tebagenda mu masomero era bettanira emize egittatta n'obulamu bwabwe. Tusuubira okulaba amaanyi nga Kabaka Foundation eyongera mu kujuna abaana bano nga bavumbula ebitone byabwe bye balina ate n'okubikulaakulanya. Omwana bw'aba asobola okuyimba oba okuzina amazina oba okusamba akapiira n'ayambibwa okukuza ebitone ebyo, kiyinza okukyusa obulamu bwe. Mukuma Damula ategeeza Obuganda nti nnyini nsi okutwaliraamu ali mu mbeera nnungi ddala era alamula Obuganda. Abasawo mu Bugirimani Ssaabasajja Kabaka baamwekebejja. Essuubi tulina ddene nti embeera ye ejja kwongera okutereera. Kyokka enatusaana okujjukira nti obulwadde tebubanga njala. Omuntu alumwa enjala bw'afuna emmere ng'alya, ekiddako enjala ng'ewona. Obulwadde kumpi bwonna buwona mpolampola. Ekikulu kye njagala okutegeeza Obuganda kiri nti ensonga z'obulamu bwa Ssemunywa bulijjo zikwatibwa mu ngeri ya buvunaanyizibwa. Enatusabe Katonda awa abasawo abaakuno n'ab'ebweru omukono oguwonya, kyokka embeera eyongera kutereera. Mu ngeri y'enjawulo, Katikkiro akubagizza Ekereziya y'Abathodokisi olw'okufiirwa abadde Ssaabasumba Metropolitan Yona Lwanga, gw'agambye nti abadde alumirwa nnyo Obuganda ne Uganda yonna ng'alambika bulungi ku bukulembeze obugoberera amateeka n'okussa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu. Twafunye amawulire ag'okufa kwa Ssaabasumba Yona Lwanga owa Kereziya y'Abathodokisi n'okunyolwa kungi nnyo. Ssaabasumba Lwanga abadde omukulembeze w'eddiini asoosowaza obulungi bw'abantu, abadde alwanirira eddembe ddembe ly'obuntu, abadde alwanirira enfuga etambulira mu mateeka, abadde alwanirira enkulaakulana n'okutabagana. Ssaabasumba Yona Lwanga abadde yenyumiririza nnyo mu nnono n'obuwangwa bwa Buganda, kyokka ate nga yeeyagalira bulungi mu nsi ye Uganda. Tusaasira nnyo ab'Ekereziya ya Orthodox, tusaasira ab'oluganda n'ab'enju ya Ssaabasumba Yona Lwanga. Gutusinze, twakuumye bubi ayi Ssaabasajja. Ku bizimbe ebita abantu naddala wano mu Kampala Kamala byonna asabye ekitongole ekivunaanyizibwa ku kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala ekya KCCA okukola ekisoboka okwekenneenya ebizimbe ebisitulwa n'ababivunaanyizibwako okumalawo embeera eyo. Tusaba KCCA erondoole nnyo ebizimbe ebizimbibwa. Emirundi egiwerako ebizimbe ebiba bizimbibwa bigudde ne bitta abantu. Ekyo kitegeeza nti bizimbibwa ku mutindo ogutali mutuufu. Ayinza okuba sementi tanoga, emitayimbwa egikozesebwa giyinza okuba nga si gyegyo ebipimo ebituufu oba omutindo omutuufu, oba ettaka okuzimbibwa ebizimbe liyinza okuba teryekenneenyezebwa kimala okukakasa nti gumu ekimala okusobola okuwanirira obuzito bw'ekizimbe. Awo nno tusaba KCCA etunuulire plan z'ebizimbe n'eriisa ejjogi, era tugisaba KCCA yeekenneenye obukugu bw'abayinjiniya ababeera ku bizimbe ebyo naddala ebinene
buli budde okakasa nti ebizimbisibwa bituufu era biri ku mutindo. Omukulembeze w'Ekkereziya y'Abaorthodox etwala olukalu lwa Africa, Papa Theodoro owokubiri alonze Ssaabasumba w'Ekkereziya ey'e Kenya, Andreas Tridraides Makarios, okubeera Ssaabasumba omukumi w'ekkanisa w'Ekkereziya ya Uganda. Kitegeezeddwa nti olukiiko olufuzi olw'enzikiza ya Orthodox lutudde okumalira ddala akaseera lukubiriziddwa Papa y'atwala Coptic Orthodox Church of Alexandria and All Africa, oluvannyuma bakulu ne bakkaanya nti Ssaabasumba w'e Kenya kyokka nga munnansi wa Cyprus agirenga alabirira Ekkereziya ya Uganda. Ahadde Ssaabasumba w'Ekkereziya ya Uganda Metropolitan Yonah Lwanga yafudde eggulo, yafiiridde mu kibuga Athens ekyabyonaani era kyategeera ekisente ekirwadde kya kokolo kye kyamusse. Sente b'olukiiko olukulembera enzikiza ya Orthodox mu ggwanga, Reverend Father John Kibuuka, agambye nti newankubadde bali mu nnyiike olw'okuviibwako omukulembeze waabwe, naye mu nnono y'Ekkereziya entebe ya Ssaabasumba terina kuba nkalu, emirimu girina okusigala nga gitambula. Agambye nti kaakano omulimu ogubolekedde gwe gw'okuzza kuno omubiri gw'omugenzi okuva e Bulaaya. Tubadde tulindirira okufuna amawulire kubanga tubadde tusigadde bamulekwa nga tukaaba ng'abatalina ssuubi, naye ate amawulire gamaze otutuukako nti kitaffe Patriaka wa Alexandria amaze okusalawo ani anaagira atukumaakuma, era ng'asiimye Patriaka Theodoros n'alonda omulabirizi w'ekibuga ky'e Nairobi abe ng'ajja wano okugira ng'atusangula amaziga era atuuka wano olunaku olw'enkya akulemberemu n'enteekateeka eno yonna. Ajja kugira ng'atubudaabuda paka sinodi lw'erituula n'eronda anaabanga yatwalira ddala obuvunaanyizibwa. Bannayuganda bangi ddala beegasse ku Ekkereziya y'Abaorthodox okungubagira omugenzi Yonah Lwanga era na buli kati bamujjukirako birungi byereere. Omulabirizi w'ennamirembe mu kkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Wilberforce ky'oluwalira abuuliridde Abaorthodox obuteekubagiza naye batwale mu maaso emirimu gy'abadde yatandiseeko. Mukkirize okusaasira kwaffe ate era tuyimire wamu nammwe mu kiseera kino eky'okuviibwako mukadde waffe, era tusabe Katonda atukolere enteekateeka zonna ezisoboka olw'okusobola okumuwerekera. Ate naffe abasigadde Mukama atubeere naffe okutambula olugendo lwaffe kuba tuli mu lugendo bano basookayo busoosi ate naffe ne tugenda tomanya n'addirira naye ffenna tumanyi wano tuyitawo buki buyisi. Kale twebaza Katonda olw'obulamu bwe era n'okuweereza kwe ate n'abasawo bonna abakozi kyonna tebasobodde naye era omusawo ow'oku ntikko ate n'asalawo yasazeewo. Ababaka ba Parliament ababiri abayitiddwa okweyanjula ku kitebe kya poliisi e Masaka baguddwako emisango gy'obutemu. Omusasi waffe Thompson Kayinja Kaltuvire ku ntono. Bano ababiri kuliko Alan Ssewanyana owa Makindye West ne Muhammad Ssegirinya owa Kawempe North, nga bano okusinziira ku omu ku bannamateeka baabwe era nga ye Road Mayor wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago, baguddwako emisango ena omuli esatu nga gya butemu n'omulala nga gwa kugezaako okutta omuntu mu butemu obw'ebijambiya obubuutikidde ebitundu by'e Masaka. Ebyokwerinda bisibye ebinywezeddwa nnyo mu kibuga Masaka n'enguudo ezimu ne ziggalwa. Ababaka ba Paalamenti bano bwe babadde nga bali ku kitebe kya poliisi, ababaka bano baatuuse ku kitebe kya poliisi e Masaka ku ssaawa zaabadde nga mukaaga ez'omutuntu era baakunyiziddwa n'okukola sitaatimenti ku by'ettemu obw'ebijambiya e Masaka okumalira ddala essaawa emu n'ekitundu ez'akawungeezi lwe bateereddwa kakalu ka poliisi. Ne balagirwa okuddayo ku poliisi e Masaka olunaku olw'enkya ku ssaawa mukaaga ez'omutuntu. Road Mayor wa Kampala omu ku bannamateeka b'ababaka bano Ssaalongo Erias Lukwago ayogeddeko n'abamawulire ku misango egiguddwa ku babaka bano ababiri. Balikodinze statements bbiri, basoose emu general statement yabaddemu aba detectives musanvu nga bakuliddwa Taremwa ne babuuza ebibuuzo bingi ku nsonga z'ebijambiya wano n'okubagamba nti baalina meetings n'abantu abamu mu bifo eby'enjawulo e Kampala abaakwatibwa nga bavunaanibwa emisango gino egy'okutta abantu okutema ebijambiya. Statement bwe yamaze okukolebwa tubanyonyola buli kimu nti tubabimanyiiko tebalina musango ate ne bagenda meeting oluvannyuma ne bajja ne bakola gye bayita charge and caution statement ne babagulako emisango gya mada
nti ngabiri musatu omwezi ogw'omunaana omwaka guno mu kyalo kibaita Setala batemula abantu basatu. Mukisoka polisi yaziyiza akulira oludda oluvuganya gavumenti mu parliament wekitiba Masaya Simpuga Nsamba eyabadde n'ababaka ba parliament abalala ababadde baagala okwogerako n'abakwate. Ebimotoka bya tia gas bisibye byetawula mu Masaka ng'eno kabangaliza polisi ezisuse 20 nga zikubyeko abasirikale ba polisi nazo ziteeze n'okulawuna enguudo zonna. Tom Sange Kayinja ku CBS Masaka City. Mubufu bwebumu polisi ya Uganda ngeri bumu n'ebitongole ebikuuma ddembe bidala batadde bakitadde kwa baka aba babiri Alan Ssewanyana wa Makindye West ne Mohamed Ssegirinya wa Kawempe North nti bebateeka omusimbi mu bakijambi abatemula abantu n'okusattiza ebyalo mu bbendobendo ly'e Masaka. Omwogezi wa polisi Fred Enanga watali kuluma mu kigambo alumiriza Ssewanyana ne Ssegirinya nti bebasaawo bakijambi abo abayiwa omusaayi gw'abantu era nti mu kiseera kino bakatirimbula abantu bakunuukiriza 30. Agambye nti ababaka bombiriri okugwa mu lukwe lwabwe abasibe bebazze bakwata ku ttemu eryo bennyini bebabalonkoma nti babatuusa mu ndeebe eyo gye basinzira okutta ekyama era nti okusinga babalagira battenga bakadde. Statement z'abano mu baana 23 abaakakwatibwa balaga bulungi nnyo engeri gye baabawandiisaamu ne balaga bulungi nnyo olukuŋŋaana olwaliwo mu kitundu ky'endeeba balyoke babawe ebiragiro gye balina okukozesa n'okulondoola bannamukadde n'abo be baba basanze abatambula kinnoomu naye nga mu bano balaga nti baali babasuubiza essente n'ebyobugagga naye nga buli kye baali bakola kyali wansi w'obukulembeze bw'abahonorebo bano babiri honorebo Ssewanyana ne honorebo Ssegirinya. Polisi negamba nti yakakwatako abantu 78 abateeberezebwa okuba n'omukono mu ttemu eryo nga 12 ku bano basimbiddwa mu kkooti waliwo n'abalala 11 abalinze. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka banka okukaka omuntu eyeewoze ensimbi okutunda omusingo ng'omuwaabi wa gavumenti David Baxter bakibinga bwannyonnyola. Etteeka erifuga okwewola ng'okozesa omusingo erya mwaka 2009 liite Mobit Act nakawaire 8 kagamba nti ettaka n'ekizimbe ebiweereddwayo ng'omusingo birina kukola bukozi omulimu ogwo ng'omusingo so si kutunda. Era banka oba ekibiina kyonna ekiwola ssente ekirina layisensi wansi w'etteeka lino bwe kikukaka okuteekako omukono ku transfer oba ekiwandiiko ekikyusa obwannannyini eyo transfer oba ekiwandiiko ekyo mu mateeka kiba kifu bina ekyo ekiwola oba omuntu alina layisensi eyawola ssente nga anyaga omusingo ogwo nga yeeyambisa transfer eyo azza gwannaggomola era guba gumusse mu V engasi ya bukadde 8. Abantu nkaga mumbe bafiiridde mu bulumbaganyo obw'enjawulo okwetoola eggwanga ssabbiiti ewedde era bangi battiddwa mu ngeri y'okutwalira amateeka mu ngalo. Ebisango 82 mwe mwafiiridde abantu bano nga bowulira bino abantu 73 bakwatiddwa okuyambako poliisi mu kunoonyereza. Mwabadde ayogerako eri bannamawulire ku kitebe kya poliisi ekikulu e Naggulu mu Kampala omwogezi wa poliisi Fred Enanga agambye nti obutemu buno bukyava ku butabanko mu maka ettamiro erisusse n'okutwalira amateeka mu ngalo. Mu ngeri emu poliisi eriko abasajja babiri beyakutte okuli Ngobi Sirimaani ne Kiwembe Joseph abasibuka mu disitulikiti ye Kamuli mu Busoga bakwatiddwa mu disitulikiti ye Arua nga bakukusse emmundu. Kitundu ekyepakwaki tuzze tufuna okwemulugunya okulaga nti emmundu zeeyongera okuyingira mu ggwanga olw'obutabanguko obuli mu bitundu by'amaserengeta aga Sudani n'ebitundu ebya North Eastern DRC nti emmundu zifuna engeri gye ziyingiramu wano nga balina engeri gye bazikukumyemu. Tulina ami babiri Ngobi Sulimaani myaka 81 ono nga dreva ne tanimaani we gwe bayita Kiwembe Joseph myaka 83 bano mu kuvuga emmoroka fusolole namba UBB 826T basangiddwa nga mu kisaawe kimu ekyebinyeebwa nga baziseemu emmundu ekika kya SMG nga mulimu n'amasasi 29. Ebyo nga bikyali bityo wiiki era ewedde
munte mukaifuwe wokusa munkola amateeka ga kafiu abantu 1036 kubano 317 twaliddwa mu kooti abantu 1036 bakwatiddwa nga kubano 317 twaliddwa mu kooti emmotoka 1068 zezaboyeddwa 1068 banyini zone ne batanzibwa songa ababodaboda ne pikipiki endala 1252 zezaboyeddwa nga kuzino 1857 banyini zo batanziddwa. Bannabuddu olunaku olusoose mu nteekateeka y'okunganya omusaayi eneekulungula ennaku etaano bawaddeyo nti z'omusaayi 2023 mu kaifo omeddwamu omutwe ekitongole kya Kabaka Foundation nga kiri bumu ne bannamukaga aba Uganda Red Cross Society ne Uganda Blood Transfusion Services. Enteekateeka eno olwaleero ebadde mu disitulikiti y'e Rwengo gye batadde ebifo 9 abantu ba Kabaka mwe bagabidde omusaayi. Mwami wa Kabaka w'essaza Buddu Pookino Jude Muleke babadde atunguza okugaba omusaayi mu Buddu mu ggombolola ya Mutuba 10-14 Malongo akunze abantu b'omutanda okussa mu nkola ekiragiro ky'amasomooji naddala ku ludda olw'ebyobulamu. Ssaabasajja Kabaka atukubiriza bulijjo tubeere balamu kyavudde avaayo bukukubira atusabe tuweeyo omusaayi tutaase obulamu bwabo abagwetaaga. Omusaayi guno bwe twatukugaba tuyinza okuba nga ffeero situgwetaaga naye waliyo baganda baffe be tumanyi ne be tutamanyi abeetaaga omusaayi guno, kyokka naawe enkya omusaayi guno ojja kugwetaaga. Awo nno mbasaba abavubuka abato mujje tuweeyo omusaayi, abantu mwenna abalina obusobozi mujje tuweeyo omusaayi tusobole okutaasa obulamu. Senkulu w'ekitongole kya Kabaka Foundation omukungu Edward Kagwandagala akunze bannabuddu ssabbiiti eno yonna bajjumbira okugaba omusaayi okutaasa abagwetaaga. Okusooka byonna twagala okwebaza bannabuddu ku luuyi luno olwa Lwengo District byonna yonna ebitundu bye tuyiseemu ne Pookino abantu babadde bajjumbidde ensiisira zino ez'okugaba omusaayi. Twagala okwongera okubategeeza bassebo ne bannyabo nti olwaleero omusaayi oyinza okuba nga togwetaaga naye waliwo afa ali ku kitanda ng'agwetaaga. Weeyo ku lwoyo ate naye ajja guwaayo ku lulwo kubanga lw'oyagala omusaayi tosobola kulumanya, ate ekyennaku ti lw'ogwetaaza oba tosobola kugweteekako oba tosobola gweggyako bagukuteekeko. Kitegeeza oba olina okubanga wagugaba dda oba nga waliwo omuntu agugaba okutaasa obulamu bwo. Omubaka wa Bukoto West mu Parliament Mohamed Muyanja Sentai ye yanzisa nnyo beene olw'okwasizako gavumenti ku ludda olw'ebyobulamu. Nga district ya Lwengo mukimanyi bulungi tusula mayumba nga tukukunadde olw'embeera y'ebijambiya, bannaffe bangi bayita mu mbeera ezisoomooza obulamu omuli accident, bamaama baffe babeera mu ssanya mukimanyi nga beetaaga omusaayi okubanunula. N'olwekyo mbakubiriza bannakatovu ffenna tewali amanyi kiddako nkya, naye bw'oba olwaleero oli mulamu tomanyi kigenda kuddako nkya. Enteekateeka y'okugaba omusaayi mu Buddu enkya ku lwokubiri yaakubeera mu Masaka City, ku lwokusatu Kyotera, ku lwokuna Bukomansimbi, ate ku lwokutaano Masaka City ne Kalungu. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama. Ttiimu y'eggwanga y'omupiira ogw'ebigere Uganda Cranes erimaganye ne Mali teryalabika ttimba ka munne mu mpaka eza World Cup Qualifiers. Omupiira guno guzannyiddwa mu kisaawe ekitende era guno Uganda Cranes egumazeeko n'abazannyi 10 bokka olw'omuzannyi mu Richard Juko okuweebwa kaadi emyufu mu kitundu ekyokubiri. Uganda Cranes eri mu kifo kya 3 mu kibinja E n'obubonero 2, Mali yekikulembedde n'obubonero 4, Kenya yakubiri n'obubonero 2, ate nga Rwanda yekobedde n'akabonero kamu. Abazannyi abamu ku bazannyi abatandise omupiira guno okubaddeko Ismail Watenga, Denis Iguma, Joseph Ochaya, Bobos Byaruhanga, Emma Okwi, Kadja Ucho, Derek Nsibambi, Isaac Muleme n'abalala. Uganda ebadde yasooka kukola okugwa amaliri ne Kenya. Uganda yasooka kugwa amaliri ne Kenya nga tewali yateeba munne, ate Mali yakuba Rwanda goal emu ku bwereere. Uganda Cranes yakudda mu nsiike nga mukaaga omwezi ogujja ng'ezannya ne Rwanda, ate baddiŋŋane nga 10 era omwezi ogwo ogujja. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Abakuumaddembe b'omu Israel ne gye buli eno bakyasamba nsiko nga bayiga abasibe 6 bannansi ba Palestina. Abasajja b'omutawaana 4 basimye mu kwesese mu kkomera ne gubafulumya ebweru.
Ekomera lye Bamenye lye Gilboa lye limu ku makomera ga Israel agakumi obutiribiri naye abasajja bano enkereta nkirowoozebwa nti kibatwalidde emyezi egiwerako nga basima empuku yaabwe. Omukwezesa ogwo abakulu bagamba nti baasimye muwanvuko ddala baagusimye ne baguggusa ku luguudo lumu era mu kunoonyereza ennyo abakulu bazudde ekijiiko ekya supu ekyatalaga edda nga batebereza nti oboolyawo kye babadde nga bakozesa okusima nga bava munda era mu kugusima baatandikira mu kinaabiro kyabwe. Kirowooza bantu waliwo ababadde nga babayambako wabweru w'ekkomera. Ng'oboolyawo waliwo essimu gye bakkusa ne bayingiza munda mu kkomera eno gye babadde nga bakozesa okuwuliziganya n'abali ebweru. Bassempape bano baagize kireyo mu matumbi budde ne batonta naye Lugaba agenze okubuggyako eddiba abalimi abakedde mu nnimiro ne balabye nga bagezaawo okusaliikiriza basotya ne batemya kuba obuyinza. Amangu ago abakulira ekkomera ly'e Gilboa batandise okubala abasibe omu ku omu okukizuula nti abasibe mukaaga tebaliiwo. Bagenze okwetegereza ng'abaatolose be basajja abakyamu ennyo. Abasajja abamenye ekkomera kitegeerekese nti baakanywa musaayi era banalukala ab'ekibiina ekirudde nga kirwanagana ne Israel naddala mu bibuga eby'olwanana lw'e Gaza. Omu ku bano ye musajja Kalintalo Zakaria Zubairi eyali omuduumizi wa kabiina k'abanalukala akayitibwa Al-Kasamata's Brigade ng'abadde avunaanibwa olukunkumulirwa emisango. Omukulembeze wa Israel Naftali Bennett abituuse wa bimukubye wala nnyo era alagidde ab'ebyokwerinda bakole kyonna ekisoboka okukwata bassempapa abo. Bannaffe agessaawa zino kangamalirize mu bufunze. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi II yasimye n'akomawo mu nsi ye ng'ava e Bugirimaani gy'amaze akabanga ng'ali ku mirimu egikulaakulanya Obuganda n'okwekebejjebwa ku bulamu bwe. Omukulembeze wa Ekkereziya ya Orthodox etwala olukalu lwa Africa Papa Theodore II alonze Ssaabasumba w'Ekkereziya ye Kenya Andres Makarios okubeera Ssaabasumba omukuumi w'Ekkereziya ya Uganda. Poliisi ya Uganda ng'eri bumu n'ebitongole ebikuuma ddembe ebirala bakitadde ku babaka ba Paalamenti ababiri Alan Ssewanyana w'Amakindye West ne Mohammed Ssegirinya wa Kawempe North nti be baateeka ensimbi mu bakijambiya abatemula abantu n'okusatiza ebyalo eby'omu bendobendo ly'e Masaka. Abakuuma ddembe b'omu Israel ne gye buli eno bakyasamba nsiko nga bayiga abasibe mukaaga bannansi ba Palestina abaasimye omukwezese mu kkomera ne baguba bafulumya ebweru. Bannaffe ge mawulire ag'essaawa zino agundegunde masomo gi.